Zino enswa ze tutuuseeko eziyitibwa olubobya oba embobya ze njawuloko ku nswa endala anti zo tezibikkibwa era tezimulisibwa. Bw'ozisanga nga zibuuka naawe okkakkana bukakkanyi we ziri nga weggweera. Bwe zikoma oba bw'okkuta nga zo tezinnakoma ng'omusulo omalamu. Waliwo abannyumiza nti bo baalaba ku musajja eyazimbira olubobya n'alubikka n'aluttamu ettu ddamba. Naye owange n'ono nno yali mbalule ya musajja. Nze kasookanga nzaalwa sirabanga muntu abisse lubobya oba olutte lutyo sirulyangako. Nze neesangira lubuuka nga neebojjera. Kyokka ekintu eky'okubikka enswa embobya muno mu Buganda tekigenderwako nnyo. Otera kusanga abo mpozi ba manta mantabwaza oba abantu abagwira mu nsi muno Buganda. Enswa embobya zennyini mu kufaanana twaligambye nti zifaananira ddala n'entunda mu langi okuggyako nti zo ntonotono okusinga ku ntunda. Enfaanana y'emu wazira okuggyako empisa gye ziyisaamu nga bw'onoolaba. Enkuyege z'embobya ziba nneneko era nga zifaanana n'enswa zennyini mu langi. Enkuyege zino zirina ekintu kimu ekizaawula ku nkuyege z'enswa endala zonna, kyekyo eky'okukaawa kwazo. Engeri gye zikaawamu sirina bwe nnyinza kuginnyonnyola, wazira esaana kwewulirira wekka. Bw'oba ozibojja n'omala omeketeramu enkuyege, odduka buddusi anti ezikutamya. Eky'ekitalo waliwo abamu enkuyege zino be ziwoomera. Lumu nali mbojja olubobya n'omuntu ne neewuunya nnyo okuwulira ng'agamba nti ate nze bwe sirina nkuyege mu lubobya manya bwe ndidde. Ow'engeri eno nze ndowooza nti bwe batusiba mu ddiba erimu tulyabya lutali luno. Enswa embobya zisangibwa nnyo mu mpya oba mu luggya mu makubo era oluusi ne ku nsozi nga waliwo ekibangirizi ekitaliimu nnyo muddo naddala ng'awo ente we zigugira. Amaaso gaazo genkanira ddala ng'ag'ennaka era n'engeri gye gasalamu y'emu. We gabeera tewaba katununumba ng'entunda oba empawu. Olubobya nga lwasalidde mu luggya, oluggya lwonna lulubuna oba mu kkubo ekkubo lyonna lulitimba nga lubuuka. Kale nno mpozi eyinza okuba ensonga y'emu ku zo ezigaana Abaganda okuzimbira enswa embobya n'okuzibikka. Ggwe kale amaaso agalandagga bwe gatyo ozimbira wa era oleka wa? Naawe ky'ova olinda n'olaba nga zituntumuka n'ogenda obojja n'oggwa amaddu. Embobya zitera kubuuka mu biseera bye bimu n'ebibukirwamu enswa ennaka era oluusi enswa zino zombi ziyinza okubuukira ku lunaku olumu. Wano nga bwe twalabye nti enswa zino tezibikkibwa N'olwekyo tusaana kulinda muntu gwe tunaalonda okulaba obukolomooni bw'ayitamu, wazira tujja kufuba ffekka okulaba engeri embobya gye zisalamu ne bwe zibuuka. Embobya zibuuka lwaggulo ng'obudde bugenda kuwungeera. Katugambe nti nga enkuba ekedde kutonnya ku lunaku olwaleero. Bw'emala okutonnya akasana ne kaaka, eggulu embobya eggulo embobya zibuuka era kwotegeerera nga zisaze bw'oba omanyi amaaso we gali ogenda n'okebera w'ogenda okulaba ng'obutuli buli mu maaso kuno bwe bubeerera ddala bugazi era nga ne munda enkuyege aziraba muli nga zeetawula. Olwo ng'olubobya lusaze. Zo embobya kye ziriko tezitera kusala ne zitabuuka era osanga lunaku lumu na lumu lwe zitabuuka. Lwe zitabuuse kiyinza okuba ng'enkuba teyalunoze ng'etonnya. Obudde bwe bugenda bweyongera ng'enkuba ekkirira mu nnyanga n'amaaso gagenda geeyongera okugaziwa. Ekivaamu ze nkuyege okuvaayo nga kwanjala. Kyova olaba nti olubobya bwe lusala mu luggya ne bw'oba tolulabangako ng'olina enkoko awaka olwo n'olulaba anti zo enkoko zitegeera bukyali nti olubobya lwasaze kale obudde obwo ne buba nga buyise ennyo Enkaka teziyingira mu nju wazira zirinda zibojje ku nswa oba enkuyege. Olubobya bwe lwanjala, wayita akaseera katono nga lubuuka. Mu kusooka enswa zisooka ne zipalala olw'obunyonyi, olwo obunyonyi ne butandika okulya. Kyokka bwe zitaba zitandika okwenyigiriza mu maaso era bw'oba obojja kino kikuyamba anti otoola bivumba. Abantu si be bagamba nti enswa embojjere tezikutibwa naye olubobya olukkuta anti otoola bivumba ne weewemera ate oyinza okutoola n'emikono ebiri era naawe n'otawuliramu mpozi nga wasimattuka kunsa. Embobya tezibuukira bbanga ddene bwe zifuumuuka nga zirekera awo. Olwo nno munnange nga naawe oyabuka. Abantu bangi bassa nnyo essira nti akatiko akayitibwa gudu ke k'ekika ky'enswa ekiyitibwa alubobya. Naye nange okusinziira ku bye mmanyi ku katiko kano ddala kiyinzika okuba nti kava mu mbobya kuba mu mazima awantu gudu w'amera weewo ddala awasangibwa enswa ezo embobya. Gudu guba gutiko gunene nnyo. Ensaanikizo yaagwo eba nno bwaguuga ate ng'erimu omuzinzi. Ekkonda lyo nno liba ddene ddala mpozi ng'enduli y'ettooke lya kisubi ekitoototo. Era olukakuula omukonda mu ttaka basimayo musime na nkumbi. Obutiko buno olw'obunene bwabwo busangibwamu obusolo nga bwekwese nga obumyu, empeewo n'engabi oluusi n'ettimba. Okulya akatiko kano obulungi oli bw'akajja akaanika ne kakala bulungi olwo nno n'akasomongolako mpolampola ng'assa mu binyeebwa okuwooma nno ggero.